Kusomero lya St. Lawrence the Academy e Buddo ogamba abayizi ebivudde mu bigezo babadde babyetegekera dda kubanga bano lwafunye amawulire nti abaatula ebigezo bonna bayitidde mu ddaala lisooka batandikiddewo okujaganya. Wamu n'abasomesa baabwe abayizi n'akulira amasomero ga St. Lawrence baawubye obutambaala nga bwe bakuba bbandi okukulisa bannaabwe abaayise obulungi. Mpulira bulungi nnyo. Nasaba nnyo Mukama era nasomera ddala ebitabo maybe kalina okonsultinga ng'abateachers bange. Mpulira ndi musanyufu nnyo Katonda kyantuusizaako okufuna aggregates ezo ze mbadde nsuubira era mbadde nsuubira naye ng'era ntyamu. Kimpuliza obulungi nti ffe tuba tutwala abaana mu St. Lawrence situselectinga. Omwana ajja nga tumusomesa, ajja nga tusomesa nga tumuga nti teekamu amaanyi mangi. Yo ku ssomero lya Forest Hill Academy e Mukono nayo kubadde kujaguza kwerere. Congratulations. Okwebaza Katonda olw'okunnyamba okukola obulungi kwenye first grade obone 15 tekibadde kyangu naye nsizeemu era kati nyingira level yange. Kindeetedde okuyita abasomesa abalungi abatusomeseza abadde bafaayo nnyo. This has been our 6th sitting. And the trend of the performance shows that every year our students are improving. All our students have passed in first and second grade. Victor Chigundu abadde muyizi ku Namiryango College. Ono y'omu ku basinze ku ssomero lino era afunye obubonero 8. Abufunye nakola nnyo n'ensaba essaala era Katonda annyambye n'empita. Obuvumu nga mubuulira buli kiseera nga njagala asome sciences ezo aziyite n'amaanyi. Teri kyabadde ansaba kyetagisa mu kusoma kwe nga nekimuwa. Ate aba Midland High School e Kawempe munnaabwe abanyeddemu akendo afunye obubonero 10. Ono banne basazeewo okumusitula okumuyozaayoza. Kwita kwange kuteeka ku basomesa bange abansomesa ne bampa college nange kennyini n'ensoma ebitabo. Katonda okunkwatirangako. My teachers, they did a great job for me. Omuvubuka ono ye y'omu ku bakoze obulungi ku ssomero lya Nsambya Hillside erisangibwa e Nakirebe ku lw'e Masaka naye akyewuunya olw'obubonero bw'afunye. Nze nsanyuse oba bafunye 8 nze nsanyuse 15. Nsanyuse nnyo olw'okuba mbadde expecting mbu zino nsobola ozifuna kubanga sinze omu ku baana yateekamu amaanyi mangi. Naye ate ndabye nkoze bulungi nnyo. Aba St. Mark's College Namagoma nga nayo asinze afunye obubonero 10 yadde nga si babadde basuubira bagamba basanyuse nnyo nti ekibiina kyonna bayise bulungi. Timaana afunye 10 aggregates mpulira essanyu lingi nnyo naye ekitiibwa nkiddiza Mukama ate n'okwebaza nkuwa eri batica baffe abakoze ennyo. Mukama kubanga nali nsuubira 8 naye nafunye aggregate 15 nebaza Mukama olw'ekyo kuba nali sizisuula. Mpulira bulungi kubanga kawala kanye kakoze bulungi kafunye 17 nja kagulirayo enkoko naye ekisinga obukulu nti nina byenjagala kasomerere. Ate aba Light High School abalongo beewuunyisiza bannaabwe bwe bafunye obubonero 12 bombi. It feels very good because we were born on the same day. We all had expectations of having the same points. So now for us to feel it is, we are just too excited to speak. Abayizi bonna be tusisinkanye batubuulidde nti beeteefuteefu okweyongerayo n'emisomo batuuke ku bye baluubirira mu maaso eyo. Gertrude Tumusiime with Kware, NTV.